one on myself. Kapalaga, baby. One on myself, nze Kapalaga, baby. Nkubuza ako ne nkugamba nti yongera okugenda maaso ng'olikinga, ng'osubscribinga, ng'onyiga ka notification bell. Bwe wabaawo video yonna osobole okugiraba, osobole okwekuumira mu kumanya ate okuliko bwino. Ate nkujukiza essomero lyaffe lya Brainstorm Talent Center gye ririnnyo wali ekisaasi. Abaana basoma, kola ku radio, kola ku TV n'ebya music, n'okukulaakulanya talent ebyo byonna. Leero kye njagala okwogerako, nabadde ndaba abakulu okuva mu bagiyita Uwera, ekitongole ekyo ekigatta ebitongole ebitwala abantu ebweru, si Bulaaya naye okusinga Middle East okukola. Abaana babaddenga ebbanga ddene ng'abaana bakomplaininga ku nneeyisa gye babayisa nga bagenze, lwakuba nti nno olw'okuba nti eggwanga lyaffe lyalemwa okubeeramu emirimu abaana gye basobola okukola. Eggwanga lyaffe lyalemwa okuprotectinga abantu baalyo. Ky'ovaolaba nti abaana abo basigala buli kaseera bafuna obuzibu. Nadde ndaba omukyala eyabadde ne Honorable Nambooze baadde ku NBS gye buvuddeko, ng'omukyala actually yakubye eddoboozi ne yeekuba gye n'akuba eddoboozi ly'omusajja ng'asaba ssente, n'amala ne yeegaana nti tebabasaba ssente. Ne nzijukira, omanyi nina records zange, actually nabagamba njagala kufuna Sunday, nkyanoonya time eri specific, nga buli Sunday mbeera live ne mbateerako wolokoso gwe twakolanga for all the since 2012 we twatandikira okukola wolokoso paka 2018, nga gwe jateekako nga gwe osaba busabi nti tuwe ku wolokoso ono, kubanga ebisinga nina records zange mu maloboozi ne mu gundi yonna. So ekyo nkirowoozaako, era bw'oba osubscribinga gamba munno mubeerengako. Naddala Sunday nkyanoonya time ennungi nga abantu bonna mu mawanga gonna basobola okubeerako, ne tunyumirwa ate nga bwe tuyiga, nga bwe twekuumira ne mu kumanya. Mu 2016 nakwatagana ne Robert Kyagulanyi Ssentamu, Honorable Bobi Wine. Waliwo abaana abaali bamutuukiridde nga bamugamba nga bali bubi, nga bali bubi. Abaana abo olw'okuba nti nenkwatagana yange ne Honorable ebadde nnungi okumala akaseera, yabansindikira n'agamba nti gwe ebiseera ebyo teyali Honorable, yali just Bobi Wine, nange nali just Kapalaga yali akola ku radio. So n'abansindikira n'agamba nti tuteesa nti tuyambe ku baana abo. Omukyala nzijukira, omukyala yajja ng'akaaba nga baali batuukiridde Honorable, n'agamba kati tubayambe mu buli ango. Omukyala yajja ng'akaaba, kyalina wano eddoboozi lye nga akomplaininga ku baana be. Nze nakano Aisha, mbeera Namasuba, nina omwana wange yagenda Saudi Arabia, bamuyita Nanje Gokereya, naye kampuni eyamutwala Elisha nawe eri opposite Simba Telecom, naye kampuni eyo erabika tekyakola, bagamba eri fake. Naye nze mbadde ngamba omwana wange oba ali omu ku abo abali ababonaabonera Saudi, bamutwala January ennaku z'omwezi abiri, alabika kati amaze emyezi 9. Waliwo omukyala bamuyita Maama Melissa, yajja n'amugamba e Saudi walungi, era bw'oba olina ssente leeta miliyoni 2.5 tukutwale okole, bajja kusasula 80,000, ojja kubeera bulungi, obeere ng'oweereza ne maamawo ku ssente. N'aziwaayo n'agenda, naye tebamusasula ssente, ekyali badde okumusasula ssente baamukuba. Oluvannyuma okwetaasa yadduka n'ava mu nnyumba, n'adduka n'agenda ku poliisi. Naye poliisi eyo eri Tabuku, egamba eringa woofiisi ndowooza, mbonga weebali bangi, waliwo Bannakenya b'Indoneza nga babali awo bangi. Ebiseera ebyo nkugambye ogwo gwali mwaka gwa 2016, omukyala ng'awanjagira gavumenti nga buli kimu yali abaali bakigezezzaako nga biganye okutuuka okugenda wa Bobi Wine ebiseera ebyo.
ababakomawo yabawe namba yange yesimu ne bankubira ne bangamba naye gyali mukama wa akyalemedde passport ye ene bano bakomawo nga babawadde ezaabwe bangamba we baali bayitawo tabuku twadde tusaba gavumenti etuyambe etukomezeewo abaana baffe abaana bakuba omulanga babonaabona naye tebalina ssente zibakomyawo ne visa za ne passport baziremera ne ssente baziremera tebalina ssente zibakomyawo ate naffe abazadde tetulina ssente tubadde tusaba gavumenti tukuba omulanga gavumenti etuyambe ekole kyonna ekisoboka etukomezeewo abaana baffe tebalina ssimu bwesimu bazibajjako naw ogwo gwali mwaka gwa 2016. 3 years down the road, tukyalina problemu y'emu. Agamaloboozi genzannye g'owulidde. Nagazannya ng'ennaku z'omwezi zaali 3 omwezi ogw'omwenda 2016. Emyaka 3 giyise, tukyalina problemu y'emu. Nabadde ndaba omukulu owa gavumenti ng'agamba nti omukyala yabadde ndoza w'emu ku kampaniz ezo ng'agamba nti tebabajjaako ssente. Naye mu mwaka ogwo ogwa 2016 nayogera n'eyali owa Interpol eyali owa poliisi akwataganya nansi ez'enjawulo omwami owa Interpol. Era n'antegeeza actually yansaba amannya n'amaloboozi ge naye nga yina twagala okuyambibwa abantu b'abaana abo bajje babeere nti batunyonyola bulungi kubanga ekikora we don't know who is who and abantu be boogerako of course abamu tugezeza kubakontactinga naye katuba tubagamba bacekinge ku bantu be batwala balabe ayinza okubanga alina ebizibu bamukomyewo so nkugambye ogwo gwali mwaka gwa 2016 agamaloboozi g'owulira era omwami oyo bamuyita Binoga yaŋŋamba nti companies ezo ziri registered n'okutuuka olwaleero waliwo kampuni ezitali registered nga zitwala abaana naye bayitawo kampuni zino zibogerako security link the mobile labor services ne Salman zibogerako zona zirina license so kati twaba contacting ne tubagamba bakyekinge ku bantu babo bebatwala babeere nti basobola okulaba oba abo bebo bebatwala naye olw'okuba tetulina mannya tetuyinza kukonfaminga whether those people were taken by those companies tubagamba nti bebaba abantu babakimanyi bamanyaga bajje batubulire naye nkituyamba okufollowing up naabo bebagamba nti bebabatwala era oyo omwami yaŋŋamba nti baboss nga bw'olaba omukyalo ono gwe honorable Nambooze gwe yabadde ayamba baboosi beeri babagaanira olwaki olw'okuba nti nno baali babasasulira tebaagala kiyita modern day slavery naye nga bwe kiri baali basasula okufuna abantu so ky'ova olaba nti bwe bagenda kiri legal omuntu okugaanira omuntu. This was 2016. Asobola okuvaayo naye okusinziira ku mateeka ag'ensi gye bakoleramu ensi ez'ebuwalabu oli amukozesa ateekwa kumuwa olukusa okukomawo kubaba abanga tamwikiriza okukomawo gavumenti ambasada abatalina buyinza obuggyayo omuntu mu nsi eyo nga gavumenti yaayo temwikiriza amateeka ga international laws gebwegatubugakola nawano baambasada ababweru ababeera muno tebalina buyinza okujja omuntu waabwe wano nga gavumenti yaffe tebakkiriza so neeyo bwe kiri so bwe tuweereza amawulire oli amukozesa alina right okusinziira ku mateeka gaabwe alina n'agamba nti omuntu wamukumuta yagala $10,000 oba batera kusaba wakati wa $10,000 na 13 nebabaira nibasaba kati abantu be noono yabikolako okubutwala abanga babalina okusomana sente ezo bakomyewo omuntu oba tugamba nti singa omuntu atwaliddwa kampuni erina license eyo kampuni ebeera n'omukuko ogwo okutoola sente nebeera nti ekomyawo omuntu era bakikola bulijjo ne babakomyawo kampani ezo nkugambye nti tuziyogeddeko for many years zijukira mu 2015 Stesha yawalirizibwa n'okugalawo Stesha Mayanja yawalirizibwa n'okugalawo
kampani ye bali bajiita Stema olwokuba nti yali afunye abantu abaali bajibbiramu. This was 2015. Why? Yes, the Maria Guerra. I'm going to go to the house. Tumanyi mbubo kule bintu bino abana batje ndi bakula interviews mbubo kula interviews nukwana sende zibabela baku nozi depositing wakueleze visa ni ticket kwa period of time kwa uruma na interview webati mfakti yasaja wabela bali nyonyo nyokude badayo ni sende hizo kati webali nyokudayo na kati tulinda visa hey. Kati abana ntobana abomu kubasa sura kati kui ino kubasa sura hey. Ila kenze baza sura mbuza yu batono mbuza yunga abili mbatana bali inga wame bali chukumu uchinana Mungusava. Send us when the Bazi Bakati go in us. Cutting college. Cutting go for ages where you're in the college in Botov. What do you ask? What's the government to you not Dubai? What do you ask? Baby, what you don't know about Baba in a saint? Negative fans and Alicina. Natandika can't come the Manica Oxag and Gavoga City as Nibaran is in here. Why? Never Gira. Candida and Kaumas. Kamaloka Sulavana of Aguayo and Malay and so can concentrate on Sadio no money. Mopia. My children are like a concentration. Stesha yari ya kafuna mwusaji ya kishalao Abbas. Na he chintunga chidragi nze nyo bili kumina muenda kugambi bibiari katiridoyo Stesha na yogela na emu kumi bili mkumina etano ono afande binoga ya yogela na ye mkumi bili mkumina mkaga. That is when Kugambi and Bobby Wine Wakwanti atebo Twamala ni tubafuna abana abo. Twamala ni tubafuna actually Bobby yantegeza yambuli dananga anti abana bakomyeo after some time but wabateka ko pressure. So aliyo no mwane yali afude Bobby na yodi njogera na iwanu yali tanafuka honorable. Zeta palaga baba ninji. Yewale baba. Hai siu. Kuri kalonchi. Nange najimazi. Yagwe kare. Nina kuma kawala senti. Kakwazi kitata. Nainga kwewechi. Domo mburi. Soko mburi kubawala. Abawala. Zambi abawala. Bangu vide. Bamo sobodo kuma o abalala. Zate zako kukulichinga. Ministry ya foreign affairs. Of course. This has taken so long. I mean, tubade n'ekizibu kyekimu eky'abaana nga bakomplaininga ya in ya out. Parliament kiki kyekoze, government kiki kyekoze. Buli mwaka tubeera n'abaana nga babonaabona ne bakomawo nga battiddwa ne bakomawo nga bakola ki.
First of all, so kofune ku song otereze nsonga lwaki bagenda. Kubanga omwana bwawulira story ngeyo nkugambye that was 2016. Biri 19 nga tukyalina situation bwezi tukitegeeza waliwo n'abagenzi jjo. Ne lwaki bagenda. Ekyo bw'otokitereeza kitegeeza ogenda kufuna problem y'emu ng'eri recurring. So oyinza kuyamba otya omwana oyo abonaabona oba abakyabonyaabonya mu omwana gwe nayogera naye eyatoloka badde njagala mulaba wano ate ye yabonaabonyezebwa nnyo bosi we ne bamusiba baali bamuyita Claire. Story ino najikola sijukira obana nali bambi ngezaako nnyo okubayamba naye nga bw'omanyi nga tolina nnyo ky'oli ewaffe ne bw'oba oyagala okuyamba era olemererwawo mu kkubo. Kabalaga baby.